katumalo kuba heatinga baka kaniba bwe bategerete ba bajja mbatu kwati bana tukula mbatu bana tukulembera ngate ye kakati goinzo genera urakitula notandiko kube enchezo ya galanguzi ozija mufamu ye irwachi mufamu yapo yetaka yaya gara kuba migonti ndino lyange ndino lyange Bobato Nabakuba, whenever to leave. At your COVID, you could sing an Ayamukora. No Muzan and Amara Fukanaba Yard. I couldn't use an egg at your Musumari. Me Kumanga Bayo was a quick chatter of Anganako, Cheta Suvida. Kakati kugabuli chimwa ya gala kuchira kata apusenga katonda kuchola chota leta ni chota tuwa uwe kabajana chochi achi etakabili manga dedine ete mitawana ya vee wabwe nga zekurani na bugana nga etakaliganyo kuteleza abantu. That was not the issue. Bad governance. Ndavino kagasumba batandika otwasa miaka mwanga batukunkumula mukama chibone bakumanya kiki bali olwokuba baba mumpya ennaku teri alabula munne ensonga eyaleero etuleese mutuwulidde babadde batulangalanga ku leediyo kuno mutabani wange ne bamuteekako ku lukalala lwabo ababika pulezidenti era mumabulire gabukedde mwagalaba ate okutaali na statement nti yagamba bwati mu budde bwe buti naye okubako akafaananyi ne bakubako omuvubuka oyo abeera mu ttake ne muleba baba muyita pengepenge ne bazaako Suleiman Jakana beningenda okubikula nga Suleiman Jakana yakomye ku front page ya lupapula nga talina kyagisikiwakiro kye bamuwandiiseeko tuba tukyali awo ng'essimu eno nga eva ku CID ekibuli agamba wange kale n'otugeranyo tukwagala mu tunyonjole mutu wano naye ate gasumba bino n'agamba atya mwe muli ba poliisi muno musango sigukweyono kesi oyo awaaba obanga mwagala bujulize musooke eri owa mawulire owa bukedde bwabanga bukedde si yafunye information nga gavumenti yegirina naye egibawe mulyoke mu designingira omusango gwe najja okujja okuwoza ekyo tebaakikola kakati ekiddako nogaana agamba ti ate sijja kujja kati tojja ku ndawajja nja kusindikayo looya nti aa kyali badde kyangu gwe nojja leke nemugamba nti mwana wanfubuulire abo bafere lwaki looya wange tajja lwaki temundaga musango obanga kiganye kubirira DPP akubire poliisi emuwe kyagi gyeyagala bakubire kooti emuyite nitukirindirira yagamba ti atukulinze ku lwako taano bendabe balemeddeko ne ngamba aa kanyimuke kubanga gye biraga mbigira ki mbiraba ogenda okutuuka eri bwe bagenda okubuuza ku kankaka bwe bagamba nti kakati gundi yeyawaaba gasumba ti ndi mukama ti gasumba yawaabira mutabani wange naye bonde eryawo ekeera nkeera nokwandi wabanga nga naye nadulie nsituka muzitu ti gasumba yawaabye mugandi kyetujja okusooka okukola kwe kwogera ku bintu bino tulabe engeri gye tunaabigiyisaamuko kandi kwe kwagala tusisinkagane
tulabe bigenda bitya nenge echanye echinsanyu sizana te kubanga lulina abadenga ntunulide mu 7 aron nakaje kulirangane Jim Hayes ye minister wa security gotwali naye mu nsiko ere sikubera naye bwezi mu nsiko eyali asoso kubera ko omu kubasi obange abadi tashi ye kalasa ne makulu bita baba muwa debi waliwo nebirala ebyangu akemba bega byenda zula era yali nga chief intelligence nga tugenda mukarulwa mu mirembe gya itongo wamu jijukira baba mwali bato kale nno oyo nga mukyala mukwaya ye yali minister for waliwo triangle kyapa nkubira essimu nti nkwagala kugenda okutuuka n'agamba nti owange kino ne mugamba nti mukadde wange genda mpola abantu abo bafere bajja kukutomeza era ogenda kwekanga bakuwambye abamanyi n'ebifo erimu nkambi bagambye nti Jim Hayes ye yaguze bukamunye kikumi n'abuteeka muno butandika okugenda nga butambuza abantu nga abalimu ababega bwe babega nemugati obitegeera bwagenda okukubira Jim nakkiriza nti yesu obumotoka babugula naye newankubadde tebwawera muwendo ogwo nemugati obiraba kano olwaleero mulabanga embeera yagirimu era alaba ebintu nabali baali bagamba nti naluli yageuse kakati atawagira utongwa nze okwagala federo n'obwakabaka bwange saagala ogufuule musango gwakunnondooza kweyogerako biri nabino obwakabaka bwajja nze nabuteekawo bwajja wano mwaka 12 gyemyaka 8 plus naluli naliwo yafuuka kalikya yaffe nga nayo ewaabo tebwaliyo kale nno n'olwekyo nendaba nti ebintu bino byagala kwogerako era nga pawasa yandeese yeyokutegeeza Museveni obugambo buno emirundi n'emirundi gyenze mbulaba ng'era mbufuna tutandise tutya tukomekereza tutya era ekinondoolwako kiki ne familia kuza musango ne mwegattako ntulwakitwala omutano ntuwangula naba mu status gye yaliwo natuuka mu status endala bwafuna essanyu n'amaanyi beyalwanira bwate otandika kubajojolobya kino nakirabako kubanga Ghana yeefuga mwaka gwa 1957 naye nkuluma olwali okufuna obuyinza bwe pa ku banne be baalwanyisa abazungu beyasooka okusiba teebereza okusiba ne bakusibako n'enjegere ng'oli mukaduukulu onudduka otya era abalala ne bafiirayo byekalabanze asiiba yeenenya ddaba muntu kyoyo osiibye bali badde kaakati nona wanu ebintu bino bizze nga bitambulira mu famire yange nga mbiraba nga tumaze okwegatta ku lutalo luno ne Museveni mu 1981 mu mwezi gwokutaano ng'ennaku z'omwezi 25 1981 amagye g'obote gankwata ne gantwala ebbombo mu nkambi ne nfuna omukisa ne mmala ebbanga lya mwezi gumu n'ekitundu ne nkomawo kaakati abantu bali bakirowooza nti nadulike bamusibyeko n'atuukaawo nsubira anaafuuka na DC olwo obujja ne butandika okuyingira mu bantu olinagandaga ti nobola bamutadde ti yageguse n'atulyamu olukwe era anoonyako kuzimbya Museveni mutwe bwe tutuuka bankutte tuwozezza ne mbabuulira lutalo nga bwe lwagenda mu kaduuku ne mbagamba nti obanga mukiremedde kansabe mummwe 30 ge tutudde nabo wano katonda alonde mwogu naye bamukwate tulabe bw'anaavaayo olwo muleke mugambe nti kubanga yatuuse eri siyinza kumukumbuuza bikwata ku Museveni bajja nga timuliddemu olukwe tibabeera bwe batyo era teryali bwereere ne bakwata gyenno kyaligonza
Charigonja bamukwata. Bamukwata n'ebifaananyi bitwali mu nteeseganya ne UFM ne NRM. Bamutuusa emalama n'agamba nti bino nnyini byali eyo ajja nze ndi Charigonja omusuubuzi. Charigonja oli mugamba mulala ne bamuleeta olwo mu Nairo Mansion. Banne bamusalira amagezi ne bamutolosa ne bayuza cities ne baziyunga nakkira ku muguwa gwogwo nakka wansi n'atoluka n'agenda emabega wa kibuli eri. Naye bakubba oli emiggo mu Nairo Mansion ng'oga nti omugongo baguyiwako asidi kubanga esaati yayulikako byonna nga eyita eno mu nkwawa asigazaako keeno. Ne mbaga nti Katonda yeebazibwe n'oyo avuddeyo yawaddeyo kigambo ki naye mu musosole mu mugwata kati nabaali bereerejja kati nagenda nga azivuunula bw'atyo. Kaakati era bwe tuva eyo njogera okunkwata Museveni yali agenda mu OAU Kenya bankwata 25 ne nvaayo. Kaakati bwe tudduka nga muluddako olulo olulumbo lw'okubiri lwajja mu November 81 ng'eri navaayo mu gw'omusanvu nga 3 ne tudduka mu Bulemeezi twaddukira mu Busiro abalala baali basobola okuyitamu baayitamu ne bagenda gye bagenda kyatwalira subula omwezi nga gumu n'ekitundu embeera nedda mu nteeko naye batta abantu bangi kubanga bajja beerimbise nga bafaananye nga bayeekera era nga banoonya nkambi z'abaganda baabwe baatukubye mukono tujja tunoonya bannaffe bano. Emugogo battayo ab'obukiiko 14 ekirema battiramu abasomesa baffe n'abaana kaakati baba babadda ejje ne lyekuŋŋaanya ne libakuba ne babona emiwabo olwo ne bagenda bwe baddayo naffe ne tugamba nti wateredde bwe nva e Busiro gye twaliye mu Busiro nze taata wange Kiryowa Abdala Kiryowa twaliyo ne Sam ku Kabonge ffenna ne tuddayo era oli yadduka misende n'agamba nti wuuno olwadduli abadde anoonya Museveni kubanga yategeza abadde mu Busiro oli yagenda Bulaaya nabadde nfuna communication ng'eyita luddawa kubanga ate guno omulembe oyinza oga nti kale kale kubanga tulina obusimu bwendi nkufuna naye lwali tewaali ne bankuba enkambi ne bansibira mu nkambi yerutta ogenda okutuuka okuwoza omusango ogwo nguvuunukeko kyatwalira emyezi ng'etaano tuli awo abajokya ebibuuzo bamanyi be bakagama abo nagamba nti bonaobuzama ojja kubeba ne mugamba nti tompita musirusiru sijjangako n'olumu wano nga banoonya bunoonya mmwe mwanoonya naddala Museveni nampita netwogera naye sawa 5 namba netukkaanya kakati ate bugandi nabyogera lwa mpaka kwega mwampita nyuma oyagala ontulugunye njogere ndebe simanyi ate bwe nakeera enkyanga bikugambye tebiriiyo nti omezalawusi aa neŋŋenda nempoza omusango nengusinga. Kaakati bw'otunuulira embeera eyo ey'emirundi egyo gigenda giddako gituleetera okutya naffe okwebuuza ddala gye tulaga yewa kakati kye navudde ŋŋamba nti kantegeeze mukadde wange his excellency the president ategeeze ku baana be tuve mu kukolagana ebikolobero kaakati Gashumba yafuuse nannyini gavumenti yawaaba mube kibuli yayita abaana tenagambe nti ogwo omulimu nga agenda agukole naye nga bwe ntegedde nti Jim Muhezi mukama wange naye nkuyozaayoza okulya obwa minisita obwo ate oli mu kifo kituufu njagaludde mwotegeeza abapoliisi baabo baleme kulandukira bantu tujja kufuuka ekintuntu kigavumenti eyali gavumenti kifuuke kigavumenti gwate batandika okuyiganya omulala n'agamba tiwayi bayiganyiza nadduli
nza yaze kisana nze nze kuba nategera ati ndi muntu kichamu olabaga shumba tukukulangira kitange he kakati yagenda kulwana musiko naduli kitawe yali ayinaki nze kitange yayina benzi ndobu mugwagwa gwaguno twajja kuolesa bugaga musiko nga museventi yangamba konti aa oba kitawe yali mugaga tojja leero olwaleero abadde wakugenda okumuyita ng'agende ekibuli nemugamba aa oba yakuyita mukulu Gasumba ono Frank ave ku bintu bino akole ripoota y'ennamba agiweeyo eggulawo omusango ku mutabani wange tamwambika bintuntu ebyo ebitajja tugasa ne Museveni ayagala abaana be twagenda okuyingira wano nga bamuhuse basoma muno kaparaparenti kakati olwaleese amekamanda kakati bemuyiganya owange oluki w'amakulu ki owuwo omwagala omukuza ate abaffe bemuteeka ku lukalala abo baffe bakwatibwe batukwatira kitwaza musango bemba temwagadde kutuwa bintu byonna byakuweebwa mutuleke naye tusigale n'emirembe gye twalwanirira naffe tugyeyagaliremu ng'abalala kale nno embeera eringa eno era njagala mukama mwange muhezi owa otegeeze mukulu Mugira Enoka ne Biro bebali ekibuli bave ku mwana wange nange bambweko kubanga tebajja kuyiga mwana nga tutambula ffenna atenze ne bandeka bweru oba waliwo pulaani endala muginjanulire bemba tukkaanya tukkaanye bemba njiganye njigane muziko twamala emyaka etaano naye sitwinako ddo nalumu lwe twateesa nti tugenda genda kugabana bintu by'abantu tugenda genda kusiba bantu mimwa titukikolanga era abadde batwebaza lwekyo mwebale kujja mwatuzibula emimwa mwakola kino ate kakati bitandise okunegeitinga nga tubijjawo tolaba ekinkuba ensonyi omuganda omutuufu agamba oba obeera mimwe toloba ng'ageya bwe mwajja ebyaffe ebyomutale ebyali ebyomunda bwe mutunyigiriza bye tujjayo ehi tetuba tetugwagobola bugwagozi tuba tugwagobola mutuyise bulungi nze soko ekyokumpa sikifuddeeko mundeke mwansanga mu maka gange nzanyira n'abaana bange nkutte ennoni yange ensomesa nasomesanga primary nensomesa ne senior bawo ku mutala gwe gumu ku sitozi lwerumu olwo kale ku senior zino zibatandise primaries ezitali za gavumenti zo tezibaako myaka nyinza okufuna ennoni nenkwata ennoni nange nekitabo kyange nimugamba nze ndi musomesa wa history nasomesanga history okuva ku primary 4 up to senior 4 bebamusomesako olwalaba nga ti hey, wabijjawa birungi birunyombeikakati kanzireyo mubisomesa obanga bino biganya bwebakutyabanga kumutalo ogumu oddukira ku mulala naye ate bwonjigga nonteeka ku tension nempulirira akakubana nga nti beba baguse kubanga bedala byabaana bano bebajjeyo ku byakatumba amabwa biki ne mutabani wange mugende mumukolo we mutyo enkyamutwalenze embeere bwe ntyo nsanyuke nebaze katonda okuntwala okununula eggwanga lino ate nalinunula nze nebbikayo mubanunuzi siriimu ndi baaba abakotogera olutalo ate kyesikolangako kale nno ebintu bino njagala bitereere eyo nga tugenda okulonda mukyenda mukaaga omu yajja n'agenda ategeeza pulezidenti nti munnange waffe Luweero twali badde bulungi naye ate muganda waffe Nadduli ate ebyobufuzi abizanyidde abitaddemu ebyobufuzi ate kati awandiika bantu bagenda mu ADF kyagamba nti buli gubayita budala abeera wa ADF wano koni abadde alwana engulu ngasibasira baba badde balondoola oyo si musosolo ti ne koni si mukatoliki ti beebo teri akyogera naye ku musiraamu n'oyo ayo akamera amanyi akulangira bwe muli aba ADF
yankola bulungi zei naronda abantu babiri omwami n'omukyala nebekkata go nebekkata luweero baabo kiwoko banoonyereza ogenda okukkakkana nga be basinde bali babagamba banaabwe bana bali aba UPM baggukira mu UPM banaabwe nti eno mukyala muti ati tulina omwami omu wano gwe tuyita yayakikira nakaseke oyo erinnya ligenze naye mukulisaano nga linga lya kikatuliki gwe tugenda okulonda nga memba paalamenti wafe wenda kaseke naye ku LC5 tutwala mwami nadduli mulwanyi munnaffe tiye batugambye nti ate awandika ba ADF oti abamugati obanga awandika ba ADF yenze layini zino bilio ziraba eyekalamu emyufu ya ya igundi lijja kudda mungu bana abasibi eya bulu ye mwami nadduli kakati oyo akugambye akuweeyo ennyumba esi oba eyi omali muvudde omuntu agenze mu ADF nga tebiriiwo kale bwentunulira nabino nga bwobiraba nti yabise gondi babizadde ababise be bano nga nijjaka namwali abika Museveni amwagazaki bamanyagandinawa nebomusimbaawo ye jakana ayinza akolaga tyo ye president ne president ayinza akolaga tyo ye mutabani wa Nadduli amubike gamulanga ki yo banga yambise muleete nno kripu gyoyinza okulagirako evidence tugende mu kooti twetaase naye muleke kututulugunya muki butulugunya lumu mu nteeseganya ezaaliwo ezakayira twateeseza wiiki namba mu kibiira ekikunyu abeekane bampitire kalasa nti toddayo essemuto nga toze tubuulira ntegeragana wezituuse nempitamu okuva ekikunyu ogenda wali kyonna kiri mu ggombolola yemu yemakulubita nenkuba enkiiko nnya mu LC nnya ez'omuluka gwe kalasa A kalasa B katiti C kabembe D mugogo nembaga bino byendayogera nembaga nja kwogera mu bantu aba nja kuyimuka njogerenga Museveni njogerenga Kajira bebayogera era nebetwakanyaako bebimaliriza nembuuza nti kwebyo biki bimusanga byemutaali agadde njogere eyanyamba byemwanyanaze mukyala Njuba getu bwadda mudio n'agamba nti mwami Nadduli ebintu byayogedde byabadde bituufu naye ensobi yali yaffe bwe twamala okuteesa tetwatuulamu kaffe ka munda twesosolemu twogera ki tulekayo ki ogeriko kano nga teri musango muzeyi bwagenda okudda olukiiko lwali kukubirizibwa mukulu Kigongo atwala ripoti ew'omukulu ti omusango omusajja yagusinze ti yagusinze bini byali byawongo muzeyi mubunyiivu n'ayita Serwanga Lwanga namuga nti nswaliza kimba mu maaso g'omusajja ate baba nebagenda omusango bagw'omujereza gwe lwaki tewabadde ate n'otambula nga ate gwo waaba mukama wange yeegaana byegaane kubanga mpayo akadde nzira mbuulirize ogwokubiri nemugambako ye tuzeeyo tuba tuli ku kyoto nga ne kagamba fena tuli wamu kyepapaga nti bannange mbabuulire demokulasi w'omu maaso eyo agenda kuba muzibu kaakati obanga aba officers batuddenga kumpi 40 omusango nengusinga ono bwagamba nti ataddeyo abuulirize akakasa nti nakizuddeyo era ekooti eyo yemujengenda okuddamu ti nja kusaba Museveni ate andeke nga Nadduli bwe yansanga buliko n'akatiibwa keyampa nkamuddize nange obwesige bwe namuteekamu mbumujemu buli omu ate munne nja kutambula mukungu gyo gye njagala gye naagenda kagame yakeera kumakya nabaka akagaali navuga n'agenda emumbulane kale nno okugenda okumunyonyola nemugamba ti ebyo nabimaze muntu wali ekinoonyezebwa kiki okuvwa mu mwogo 8-9 n'okutuusa olwaleero tebaddangamu kompyuta ekitegeeza nti byafiirawa naye olaba obukwakuliza era obugenda buvaayo bwe abantu abo abali malicious bagenda basalaasala ebintu ebitaliiwo
kakati chadako chichi wanujuli ya balamu mchina na mwetana bafe saba taka katika baka na jachari lontano nembele umu kwa hawa msizifayeyo abala ambuza saba sajia tuwali umu nangira mawuba yali district special district administrator tuwa itanga ba SDA aba kulisaya aba seven SD ne bagati SDA title ya dini ya fe ne atete tabule kukuzitu na mama itako ba CGR kakati kichecha echadda kwejo omusaja wamwita biemalo webu nyole yo butudanga tumaze kumula ambuze belaje labye abali mbuzibu batudai kuwali ekapeka nechira banga nalinyiro kumwa dikire barua nganze yasoko okugeraganya ne Museveni ku nsonga yobwa kapaka bwaffe ne gwanga la fe Buganda ebyasangulwao kubanga Museveni ateko wenkaga mu musambu bagamba obote ya gamba there is no more Buganda again bokoyogera kubogera ku Buganda yogera ku East Mengo West Mengo Masaka Nambede, that's all. Tiye. Kakati. Besimu wadi kila barua kumwebaza. Njakuwa nkoza ya sori. Nimu wadi kila barua yebaza saba saji ya kuja. Murutalo chishu ya ambye. Yela katecha ali asabu kwa. Ainza kutumza mudumu kwa mundu enu. Jituli. Ngane bafe jari. Urutalo uruwanyi. Na hebo obotu zeyo. Toruwayo. Omuntu tebakolerera mukolere naye yetabamu nawe mu nkyuka kyuka zino obeeremu kikale kutuma musibule ekalege natumatigeni otegereza abantu bange nti okukyala kuno kubadde kwa luwunguko naye katugende tujja kukomawo mangu tuddukanye omulimu fenna nga tuli buki bumu byemaloyo yagamba tinaduliya wabye ere okuwa bakuye kutadde mu kiwandiiko kiyawadde Ssaabasajja dole nagenda ye yali EDS wa Ssaabataka ngere gwe nakwasa ekiwandiiko tikiyo ate ku luda lwa gavumenti endala eri amanya mushiga ye yaliwo nga political EDS ayajja okula okugira ki okutegeeza bali environment ebadde etya mbantu bamulabyeko neno nga mutegera bulungi nyoyo amanya mushega mu bakyayi ba Buganda mo bw'omununako noma nununamu omusaayi nawe izo kere nkyanga oyogera birala kulwobukawo bwalina nakubira nga bayita ku radio call nakubira ani nakubira amanya mushega ati gamba Ssaabataka akuwe ku bbaluwa nadduli gye yamuwadde era yamugamba ati owange bangambye kuti bakuwadde ebbaluwa naye badde ejjagala ompeeko nange nsomeko nagati baneno senakugisoma kamala ogisomamu ngikuwe ngyekuweko nawe osomemu namala ogisoma kedde ogisoma nga neyanjulanga okutambulamu ng'omuganda bwabeera n'okumwebaza ebbaluwa naagimu ero olwamala okuweereza gundi eyo byemalo yanteeka muwandaaki kuba mwagimanya ge makomera agafa ag'omuttaka kuba tituzimba mazimbe tusima maki masimbe gabeera underground nitubeera mu busibe obwengeri ngeeyo bintu bijweteke era paka nafuna akadde nga gavumenti emaze okugwa muto wange n'atwala essimu ebbaluwa eyo ewa pulezidenti Entebbe n'agamba nti ani yabalagira ngenda okussa essimu bwe nti nga mmaze okumuta era nga munkubidde essimu bansangayo ku kaduko ne mbagamba wa bukyamunteeka wano omusango gw'abalema kaakati mwagala kunvunaana gwakutoloka ebyabe kabifulumya akaduko lwo mbiteeka wano wabweru ndyoke ngende eri ba CID tunyonyolagane obirabe bifaanagana bwe bityo kaakati bwe bijja bwe bityo mu pieces ez'engeri ng'eno mba ntegeera ng'omuganda bwagamba nti agaagabwagola bagerwanya lwanya gaagala nnyini nnyama n'obaaga ennyama n'oleka ekisambi ky'ente n'okyerekamu lusuku embwa ebuute etandika okubula
chani chani ani ya lese wano chani agenda kula ti eh bwe bwe bye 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 sagambye nga zidduka zigenda kakati nange olaba banonya mwana nange no muzadde bamunonye banonyezamu gonoza abanonya museveni muhozi bamuleka ttale bwe bamunonya ne nga banonya muhezi muhezi namanya ne museveni bamugira ki bamunonyezaako kale batute batulekere emirembe ono gasumba atunayo okwefuula katongole kkumu fetufukamire ku ttaka nga tukomba ku nfuufu nga twegayirira gasumba tekijja kusoboka era omwana namugambye nti okujja kunga ekkooti yeekuyise batunone wano lwa force batutwale ensi eryoka etegeere naye kikyamu kikyamu omuganda agamba nti atuuse ebbuga yeerabira embooge ebintu ebyo emidde ebibiri gifaanagana naye embooge eseereramu ewoomera nnyo abantu abo abali akalo akagumu kubanga bw'okalya ennyo nga totadde embiseerera okufuma kukuba n'endungu naye watuuse ebbuga taddayo kwebaza mbooge tewaye ku budde buli wantaasaako kye watutaasa kale n'olwekyo nno embeera eyo njagadde kujogera bwe nti otuuse obubaka bwange kati eri abantu babiri his excellency the president n'eri Jim Muhezi General okukoma ku bantu be bano gasumba alebeke tufuukira kyonga oyo gasumba is a money maker ayonoona abanjo g'abantu ng'alina kyayagala kubanga bwe yali atandikawo ekibiina kye ekyo ky'abavandime simanyo abavandime n'agenda eri president ng'amunyonyola amuwe ssente gwate eggwanga balitondawo obutonzi ng'olitondera mu ggwanga linnaalyo abo abavandime gwe tuli bategeera ddi nti be bagundi era boogera lulimi ki ekikugaana okubeera ng'oli munnalwanda straight twabaziranamu n'abaana mbalina naye kwogerako kiba kirala kukyusa twogera kukyusa mpisa keeke tugiriire wamu essanyu tulyeyagalire wamu oyo gasumba saamulabako mu nsiko wadde kitaawe saamulabayo kakati ate yabulirako timwayina bezi zikitanga yayina bezi bingasa kyebyo ebyo byansi abaagenda ne benzi wali olayo gwebaziika ne benzi yemutaka era abireka ku nsi tetwajja nabyo tubireka ku nsi tusangako bisanga kale nno bw'onootaasaako abantu wano nabano omukulu mugira enok ne munne bir bwe mukulembera eofiisi eyo mweleke kukolera wansi wa buduumizi bwa gasumba bw'onookolerawo nga yakunyigako ku peesa eno gwe nofuuwa omukka totufuuyira ebinjalika jangu tetujja kusobolera bintu ebyo eryo si yemmanya y'enkoko wetegereze obanga gwe mugira oli mbega noonya ku poliisi noonya kuwa amawulire olupapula lw'amawulire olwakuba ebintu bino lukuwa eddata yabyo ani yabika naye ate so sikugenda nga okwata ono okwata oli okwata ono okwata oli kakati bweweebuuza abaakakwatibwa bameka naye abaakwata emundu okuba katumba baali bameka ojja kutunulira abo baateekako injuries nga tabeeranga nayo n'emundu tagimanyi talina lukiiko lwe yali atuddemu lwaki bwambega ki bwobegamu bwoligwo n'olaba kakati bwe gasaba kuyita budala kakati olaba Moses ali amasomero mu budde obwo bwagatali g'abasiraamu ng'agamba a erinnya eryo lijja kukaluubirira faaza kakati anze Moses bw'amala okuvaayo ng'agenda mu kkooti ng'alayira ti n'eryali lyange olw'okuba li tebaalisaziyeko olwo ayongerako liki lyongere naffe ate mutuuse mutweganyisa n'amanya twegaane n'amawanga gaffe Museveni namukakasa ku bintu ebyo kyonsanze ndi musajja muganda sigenda kwegaana buganda b onsanze ndi musajja musiraamu nejja jjange mu mwaka 1992 be baalwana entalo z'eddiini nga bava ekijungu tempunyolo siri tubadde ffembi gwe nange ne tuzaala omwana ono NRM sigenda kumwegaana ne banantulugunya batya kubanga nnyina mu state
era nja kayana nga nkayona nga nakazadde Walter Ono olwa NRM okutuuka ku buwanguzi. Ani atamanyi eddagala lyenda bajjanjabisa? Ani akakasa nti baali bansasudde? Naye mu kifo ky'okunsasula ebyange nga muddamu bino bino byakyala kito, omuntu omukulu takola bw'ati. Kale nno njagala okumaliriza ensonga eyo nga nkubira His Excellency the President omulanga ategeeze ku basajja be bano Gasumba yeefudde kitalo kubanga ava mu woofiisi yo yalwanirira abavandime era yatugamba n'otugamba nti wano abannalwanda kikira kya kimenyi kyane kyagoonya ebyo byonna amala budde bya bwereere. Abaisirayiri baamala mu Ethiopia emyaka 10 okuva ku Ssekabaka Suleiman baagenda gy'ono ku Mengesu Mariam mwaka 1978 bonna ne babatikana ne babatwala mu Isirayiri. Gwe ng'ombuulira ebyo nti waolikyana kyagoonya Bayibuli ekugambye nti tewali ejjinja eritula ku jjinja eritanyenyezebwa, teri kirina ntandikwa kira lifuna nkomerero. Naye gwe oyagala tube n'enkomerero efaanana etya? Abantu abali mu mukwano gw'ekitalo twalalikanga obukiiko ne bulima emisiri gya lumonde ne muwogo nga tetwagala kulya ku yaabwe eyawaka kubaleetera njala. Erosiz mulimu ogugwazikola naye bwe basembayo okuba abanaku ate bwe baagala n'okubbako n'ettaka lyabwe baligabira abavandime. Ekyo kikyama oba oyiseewo. Abantu bano basatu Gasumba Frank, Mugira Enoka ne Biyo baddemu batuule balabe ekkubo lye bakutte ettuufu linaatugasa nabo linaabagasa linaazimba eggwanga lino Katonda ababeere. N'okusiiwuuka asiiwuuse naye yalaajanye n'akolima ebyo biyamba nga temulima kule mubiweeyo mubulambalamba bwabyo. Eryani eri Kagumba Wegogo eryani Kagumba Wegogo nga eryani nze gwe Museveni ani webale nnyo ani bw'ogamba Kagumba Wegogo oba tolina gw'opointi nzeeku njagala opointi nge ti dino Museveni mufugidde Kagumba Wegogo kubanga ensi bwe esiikuke tesiikuka kulwanga tesiikuka kululu esiikuka kuki. Kale nno njagala okubalaga baana bange nti eggwanga lino liboogerako Uganda lirimu empuyi mbeka biri. Waliwo Uganda nga ye Buganda ne wabaawo Uganda nga yeegattiddwako amawanga amalala. Naye mu ndagaano ey'olwedde eteekawo bino byonna ebitukaayanya basiginitorizi baayo bantu b'e Buganda Saapolo Kaggwa, Stanislas Mugwanya ne Zaakaliya Kizito Kisingiri. Endagaano eyo emala okuggwa bwe babagamba abasatu abo nti bagiteekeko omukono bagamba nti bwe tali bannungi bayigganye ffe nammwe ababaka b'olukiiko muteekeko emikono. Era ebbaluwa Sir Harry Johnson yawandiikira n'abakyala wa Bungereza n'agamba nti onsonyiwe tetukoze nga bwe kiteekeddwa kukola. Abasajja baabadde baganye okussa ku ndagaano omukono nga bagamba nti beebeera embi ffenna tubeere babi. Kanolwekyo ne nzikiriza kwe kutunulira nti olabye olukunkumuli lw'emikono oluteereddwako kino kisobole okuyitawo okugwa. Ebbaluwa ya Ssekabaka Muteesa asooka gyawandiikira n'abakyala wa Bungereza Queen Victoria asooka gubabunamu ennyanja eyo tugiyita Nalubaale nayo baagituukako obwaguuka yevaamu n'omugga Nairo ne baganda naffe Her Majesty the Queen tugimuwemu erinnya okugiyita Victoria. Olw'okuba walisoma walinga olisomera mu kalaasi n'olimanya be bamanyi nga baali basomesa nga baagala kuyisaawo kyabwe Nalubaale ne batakikuwa batono abakitegeera. Kaakati endagaano eyo yeekola bino. Endagaano y'olwenda yeenyweza okugabako ettaka Abaganda ne Ssaabasajja be baagabana ettaka nga n'abazungu tebaliiko wano.
guabuli ya inechi katoina mutulobo jola hila nse ndi wampeo mfufu kabubiro jajange yeshije oba ulira nse ndi wa mamba hey ndi mzukuru wa mge wa uishika che mamba yani gabunga wa ntebe oba naba abo si muzungu ye yabibawa bwakabaka omuzungu chi yakola mwecho kwe kunyweza emigabe ejo jibere mbuandike eranga jaruberera sisi buli kanako muna beranga mukuchusa aba abataka abakola endagaano abo bali babuuza kabaka abu gundi omuzungu oli Johnson abuuza kya abataka bali bameka nti bali lukumi nti buli omu mwesi atwale sikwa marozi munaana nze mayira akanaana kuwulira kabataka era bubanga otuuza ekyapa kivudde mu linnya ki tinadduli wampeewo kigenze mwani mugabudyeri muwonge nti akigenze muba ngabi naddira Ssaabasajja Kabaka ng'olusuku lwa Ssaabasajja Kabaka ze sikwamalo ze 1305 abalangira n'abambejja ne wabwebwa square miles 92 amakanisa obama sinzi za 3 basilamu bakatoliki naba nabakulisitaayo bangalikana square miles 9 kaakati ne kuddako endala zenzuluwa ezagendanga zeyongerako ezifise nezisigalanga ziri sikwamba oluzikenda era owulanga mutuba ajakenda akafwe ezidda ku ezo zezebibira sikwamba oluzi 15 nekuddako ezentobazi neziddako ezemiga nekuddako ezensozi zino bili muwaliko tekwaliko muntu yenna ayitibwa munnayuganda n'omu yali mu bintu ebyo era ebintu ebyo byetwogerako tebiri bunyolo tebiri gidi tebiri gidi biri ludda wa wane wapo e Buganda kaakati bwetugamba nge mundagaano eyo yakolebwa queen kyabagamba nti emayiro ze nakenda zitegekeredde ez'abaganda abataliwo olwaleero abalibawo mu budde obwo akenda katukakufa tujja okukakuuma ne bakayita ka crown land nga kaliko engule ya queen bwe tuba twefuga ettaka eryo ebyo byonna bye mbanyonyodde ennyanja baziziza emigga baziziza ensozi baziziza entobazi baziziza bakazanga October 8 olwo lwebaze obuyinza Kabaka bwe yakwasa queen babuddiza Ssaabasajja Kabaka Muteesa II Emmengo olwo tutandike enkeera okutandika Uganda empya ebyo wadde Museveni wadde jjajja wa Museveni wadde jjajja wa Museveni ow'okumeka n'ow'okumeka bino byenjogerako tebabirimu tebabirimu byali ebyo babisangawo busanze biri bweru wabiri bwe baba ku ekyo kiki ekyaddako ku ndagaano y'olwenda endagaano y'olwenda etutaasa etya okulaga ensalo za Buganda n'abo abagyegattako kyova ogirabe yalina sikwamaluzi 1000 nga mukanaana n'okusoba ekiddako ku ekyo kyeki kwe kuteekawo ensalo z'amawanga ago ageebunguludde Uganda Protectorate eya Bungereza enjawulo ya Kenya ne Uganda nsalo za ndagaano y'olwenda yezikola enzalo ya Tanganyika ne Uganda ndagaano y'olwenda kubanga bati balina ndagaano gwate mulinanu awo bazimba ekikomera oba okyeraliikirira enkoko zo okugenda ewuwe kakandamanobwe bakola faamu yaabwe ne bagisiba
bali ensalo ya Kenya nono ya tanga ya Congo era zeza endagano yolwenda yewa ensalo za Sudan duli yali ekyali emu ne Uganda era nyinza okubajjukiza akato mwawulira ko wano kukuguluba okwali kuliwo wakati wakazinga kabaita kabujingo akawuli okumpi ne Kenya Kenya ge kakaya ni natikayo according to the nearness neyo gendo okuleta mu akaivu ye byettaka wane ntebe ne bulaye bungereza ngokuba line bwi akazinga kagwa mu ndagano ya Uganda ne yolwenda kale nno kyobudola mati endagaano eyo tomala gagigwako bugwe ng'ojja kumansula ebigirimu era n'amateeka ne gatukakasa kitya nti ebyo ebiri mu ndagaano ey'olwenda tobifubutukira bufubutukizi ebyo si bya bannayuganda tebabirinaako omugabo tutandika ddi Uganda ng'okitoba 1962 ettaka eryo baliga bamwaka gwa 62 nedda era bw'obuuza ankole yeegatta ku Buganda mwaka gwa 90 mugumu ng'endagaano ewedde Eastern yonna otute Busoga wonna Bugwere Bunyoli Busamya Tororo Bugishu Bukubisabenyi Teso bajja 1903 mu mwaka gw'ekkumi babeesige we bajjira balukwingiri bajja mwaka gwa 1910 ng'endagaano yafo yagwa dda n'omuntu n'oyo owerukingiri ayi mukawaaga nti nkayanira kujjawo ttaka lya Baganda mu ndagaano y'olwenda bwe bamala okusala ebitundu ebyo babigatta kuno tebamanyi mayiro zaabwe zirimu mu mwaka gw'ekkumi n'ebiri lango nakyoli ne basalibwa ku South Sudan eyasigala weye yabadde bairimu bagalanga yajja mwaka gwa 12 wona kaakati ng'oli ayima eringaaga nti nzize kujjawo kwa maluzi lwaki tajjawo ttaka ly'ewaabwe Bunyoro yajja mwaka gwa 1933 olaba Uganda bwetuliza tugizimba mbifififi era mumwe nga bannamawulire mugende mukube ku lugi luli oluli mu maaso ga paalamenti mubalage ba stakeholders ab'ekizimba ekyo naffe bwonooba ogenza emmengo ojja kusanga ba stakeholders bannanyiri kizimbe kiri ojja kusangako bubonero bwa bika byaffe n'omuzungu bwe yakiraba eno neno bwe yali agenda kubanga ekizimbe abantu babwisa abantu tebapota ekizimba twakiggulawo mu October 1962 muzungu gavana yeyakizimba Queen kakati bw'oyita ku ebyo bintu bigabane wano abantu bannayuganda okujja okuggwera wano e Buganda bajja for services not for arguments and struggling for the economy oba properties ow'enkola entese yazirekayo ettaka lye yalirekayo gye riri kakati ate kikukayonyesa ku lya wano kiki ayagala tusangulawo tunafuuka mizimu tunayitanga mu bbanga oba ayina yakawanga akalala kayagala baka waggule bakaleete wano kyemba nkubira Museveni omulanga ebintu abikwata empola amaanyi tegalya endagaano zino z'olaba wano ekyweru baamukwata wano wekyoli abadde awozesezeyo mu Netherland eyo ekineva naffe emisango tuyinza okugitambuza yetugituuseeyo endagaano zigirina eno kusoma kyebayita endagaano kirala ne constitution nakyo kiki constitution senga kya eno endagaano yali ekyusika gavana baali basoose bwe baali soose n'okugiggyawo bwe baawaŋŋangusa Mutesa mwaka gwa 1953 ne tuwaaba omusango baabuuza nti who are the beneficiaries of this agreement nibagamba nti ffe abaganda ffe twayita Queen ajja atukuume naye ate mu kifo ky'okutukuuma ate atukamandinga bukamandizi nibagamba gavana teyalina buyinza kabaka n'asinga omusango n'ajira ki nono naye tumulonda twalonda naye nga tumanyi nti tuli baggwanga limu era tuli kubanga bwe nkubuuza nti obaawa nti embalala nti oyo munnayuganda obaawa nti mbalukengeri nti oyo munnayuganda obaawa nti mbakivu nti oyo munnakongo onfuna bulungi
amawanga agegetulaga ne ate bwonu galwanyisa ogasangulewo nebyago ogatwale eramba kakasa nti ekiganyi East African Federation okutambula ba Uganda bwetani sokanya ndetaka lya abantu kyekyaletera bandakaya bakati ah sindi yawa waganda tulikomboa juzi juzi omanyi tebamanyi ogwanga dara muna Uganda amuyita Muganda egwanga baliyita Uganda kakani nga bagamba nti bwetuneegattayo tekireeta obulemu ate nettaka eryapo naye balikomba bagira tusoke twegatte mubirala naye mbaga nti mulandukidde mbingi tugatte bizinesi nga East African Common East African Railways and Harbors twagatte ebisaabi by'ennyonyi nitugatte emmotoka nitugatte eggaali z'omukka n'ebyobusuubuzi yeya East Africa yaliwo naye ebyobufuzi neegaana ne kati kyali nzibu ngeno napo tugenda kulwanagana ngaowe Kenya aga nti ngenda kwegatta ku balwana amala okutereeza ebyawano kubanga kino kiringa akabadde akakodyo nti batusendesende batwale mu East Africa amateeka ga East Africa ge gaba gafuga ngana tegaabeeko bukwakulizo obuteekebwawo bwabananyini bintu ebisanga abeegase mu kagogo obanga ogafe tetuyinza kuvaamu bungereza mu kago gwa European Union tiyavaayo neguvaamu ti ate kukikyangasa tudde munwanaganyinga ezo kubana fe twatukubidde bulaayo enduulu kimune tufugibwa bubi n'obakuŋŋanyiza ebifaananyi ebyo nabendabayo kyamu abantu n'obibo bagenda tuta niye ate it is not our idea and intention kubanga wantufumbiriganiddwa abaana bebamu kakati ate gwe obusigala nga okyatunulira bati ate mbayiro kakati batubuulire twagenda mu nsiko nga babasengudde ku bibanja bawera bameka babasengudde ku mulembe gwa Museveni bwawadde baganda be ssente n'azimma abalala ensimbi kikemo zikuzingisa nekata weka wekika omuti guno kubanga owuli olina amaanyi mangi gwotoyinza nakwetikako tutabi bebagula obuyinza bwonna buli mubo ensimbi ziri mubo kiki tunatambula kutuuka luddawa tusonyiibwe emirembe gibeerewo tulabike nga tusobola okwezimba n'okuzimba eggwanga lyaffe obulungi nga liririmu unity and diversity tuyina okusigala nga twagalana mu njawulo zaffe tuyina wano gyetwogerako nga United Arab Emirates obwakabaka buli musanvu bwe baali nga bali separate baali banaku era muyinza okutunuulira wano nti mwaka gw'ensanvu mu esatu namin yasitula ennyonyi Boeing 07 n'abatwali n'abaweereza emmere naye tunuulira olwaleero bwe bayimiridde bwe beegatta era obakabaka bali bafuga periods zaabwe era ekyo kirowoozo kye nali nnina okuwa ne pulezidenti kye batukola kubalangira b'ebusoga abo 11 kubanga beetongodde buli omu alina kye obwaki abazinga bubeere nga buli rotatinga mu mateeka so sigamba nti ate guli bwanajja nga wabyabufuzi ate n'alemezaako bagundi aa luli be nga constitution ewedde okukola nti ye ono olwaleero owebudondo bw'aba yatutte emyaka gye be giggwaawo ng'ate owebudyopajja egyo be giggwaawo ng'oli owebusikyajja naye nga n'okubadde obadde ogenze naye osigala oweebwa benefits zo butereevu kijja kutuyamba naye wano bebatuzaamu byantalo ate tutebagane kijja tukola bubi mukama wange pulezidenti tuddeyo ku tuusa ensenzi zaffe zetwajjiramu okuzimba eggwanga lino ne bannayuganda bannaffe amoniyasale nga tuli bumu twagalana tusanganamu ekitiibwa n'ebirala bigende mu maaso kubanga bimunaateekako naye yeetaaga okubiwulira naye nga teryamusiize covid you have stood for him Amen.